Ebyembi bisekerwa naye kyebakoze omukulu jeno Salim Saleh aba opposition ate mwatu toyinza butaseka. Omukulu jeno Salim Saleh yalabiseko ennaku bbiri emabega nga ate mwatu asisinkanye n'Amawano nga balina ate conference gye balimu. Naye ate ebifaananyi ebyatandise ofulumayo byalagidde ddala nti omukulu ono embeera ye ate eragira ddala nti tali bulungi yadde nakatono era engeri gye yabadde alabisemu watunulira omukulu Lumbuye yavuddeyo n'agamba nti nze ombuuza nti ono gwe tuyita ladies and gentlemen n'agamba nti yabunduka n'amabeere yeerabidde okwambala kye bayita akaleega n'agamba nti my lord I wonder era namaliriza ng'agamba nti good night everyone. Ye mukulu Lumbuye ate bangi abapostinze ekifaananyi kino ekya jeno Salim Saleh nga buli omu alina captions ze zaateekako olw'ensonga nti mukulu engeri shape ye gye yalabiseemu ate naawe oyinza okwebuuza mukulu buzibu ki bw'alina yenna nga azimba katanye buli nsonda y'omubiri gwe nga nayo yonna ekwataganye kyovala nti buli omu yazze amukubamu ebituli ye social media ate yengeri ate mwatu gye bayeekeramu abaana ab'ekisinde ekya nupu b'ekibiina ekya nupu PROJOURN media ye update ate mwatu gye njagadde naawe otunuleko wano mukutu. Buri mulembe gukyuka nezimba nayo ekyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe tukola general construction okuba plani za buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kose n'okusima enzizi za buli kika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esimu noti musanvu tano musanvu noti tano nya nye noti noti oba noti musanvu musanvu bili noti noti muenda nye bili emu kato akura construction services limited zimba Uganda.